mwebale kwekuumira ku mukutu gwa Ugandan Lifestyle. Amannya nze sigawa Murshid. Mbagala nnyo yonna gye musinziira okubanga mugoberera. Nonno, abagenda mu ggwanga erya Qatar. Sawa zino eno buli kampani yeddiiru gy'erina. Tugende Qatar, tubatwala Qatar, tubatwala Qatar. Amwegendereze. 0 7 9 8 5 2. Ngoye natawanyizibwa obulwadde oba ulcers. Omugejjo ogukumazeeko emirembe, pressure, sukaali, amannyo gakuluma, agaaliibwa ebiwuka n'abaami ng'amaanyi matono. Itakuwa ennamba n'oba bweru w'eggwanga lijja kubeera eddagala lino likutuukako. Kale, akati kaakati, ngawe mumanyi nti mu ggwanga erya Uganda emirimu gyakendeera. Mu bufunze tujja gamba nti kati okugufuna gwa mukisa. Era yonna yonna gw'olabako ng'akola naye abatayagala kutoogo gw'abeera akola, kyokka abaana mu masomero bakola ate era bafuluma naye tewali mirimu. Kati nno wano abamu abagezigezi bwe bakizuula nti nno Uganda emirimu gyakendeera ne basalawo bagende ebweru w'eggwanga basobole okubanga bakwasaganya guno na guli, era ne bagenda okukola bafune ezirabirira famire zaabwe. Naye mwana watu ne weesanga nti wetwogerera ssaawa zino reti y'abantu abagenda ku kyeyo eri waggulu, ate era n'amawanga amalala manya nti naye gatwalayo abaana ebweru, ojja kwesanga nga Kenya, Rwanda, Tanzania, Sri Lanka, Abafilipino bonna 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 bagwera mu mawanga agabawalabu okusobola okulaba nga beenogera ku nsimbi. Gye buvuddeko ng'agenda mu ggwanga era UAE mu kibuga Dubai oba Abu Dhabi nga yaaba ow'amaanyi olw'ensonga nti waliyo ku kasente akabadde kasukkuluma ku bagenda mawanga amalala omuli Saudi, Jordan no Oman. Kati eyo ne bagendanga bakidibya era kati ne beeyitanira eggwanga erya Qatar nga bagamba nti kati Qatar ye wali kasimbi. Era ng'ekireetera n'okubaayo akasimbi beetegekera empaka eza World Cup. Kati World Cup buli muntu agamba akangende nenogere ku ezo ssente. Naye nga tuli mu ggwanga erya Uganda titwesunga ezo ssente za World Cup tugende tukole tuzifune. N'amawanga amalala nsuubira nago weegate weegeteekerateekera okugenda e Qatar okwenogera ku ssente eza World Cup. Kati kaakati we tujja okubuuza institution yaffe eya Uganda n'amawanga amalala ku nsonga z'okutwala bankuba kyeyo ebuwalabu okukola ziriwo ezisinga amaanyi. Kitegeeza esinga amaanyi ejjo osobola okulaba nga etwalayo abakozi abawerako mu ggwanga erya Qatar. Abo bonna bonna be baasangayo nga bakakalabya ebyabwe birungi kuba nabo bagambo waayi kati kikubira ddala paka World Cup ng'awedde. Naye kati ssaawa zino eno buli munnayuganda na ddala abaana ab'obulenzi buli omu ayagala genda mu ggwanga erya Qatar kusobola okulaba nga yeenogera ku nsimbi. Bangi bagenze newankubadde n'abaliyo ate bakaaba bagamba mbutuufu twajja naye emirimu tetulina, emirimu akuna. Kampani zibatwala eyo nga zibagaye mugenda kubanga mufuna akasente muteeke mu ssente weziti, naye ne beesanga nga nayo batuukayo emirimu tewali. Bamuna bamu bagenda maaso n'okubanga bafuna. Kati nno mu nsonga y'emu waliwo kampani endala etegerekeseeko erya Paminium Consultants. Nno ng'ebadde awo nankulabye ku kizimbe ekya Roberta Plaza. Kati nno eno yasuubizza abaana abasoba mu 8. Ne bagamba nti mwe muleeta akasente mu mwezi ogwa February ogw'okubiri omwaka guno. Ne bagamba muleeta akasente tugenda kubanga tubatwala ku kyeyo e Qatar mwenogere ku ssente. Era bano baali babagamba nti ng'ennaku z'omwezi 15 omwezi ogw'omusanvu guno gwennyini gwe tulimu bajja kubeera nga basitula bagende e Qatar beenogere ku nsimbi. Zagenze okutuuka ne basalawo bagendeko ku woofiisi zino eno. Mwattu basanze nga woofiisi nzigale za jjo. Abaana banene abasoba mu 8 babadde basasula ssente wakati w'obukadde obusatu n'obukadde obutaano. Wakati w'obukadde obusatu n'obukadde obutaano.
Mujukira wali aba Middle East. Na oba asasura sene ziri wakati wobu kadobu satu. Nobu tano purasi. Kati baneno baga amanti. Baba de. Basa sura sende wakati wobu kadobu satu. Nobu tano. Nga baba subize mirimu mugwange ya kata. Nti muje mwewandi ise muja kube iranga. Mweno gira kuhunsimbi. Kati nono. Omu kubawa ye nsimbi zinamanyikidua nga brand. Rwanga, onono na agamanti, ekisinze okuba kolobubi. Ndi kampani eno, ne pasipoti zaabwe, yaziba saba. Baba gama mwangu mulibete kefuku genda kata kwego nugira kunsimbi, leka pasipoti. Okukaka santi mubutufu, olimwete kefuku genda okola. Era nakasenga kosa sude, ogenda genda okazeo. Era bagamba ekisingo baluma pasipoti zaabwe, bazitwala. Ata abamu balaga nti sente zino bali beewola neewole nga onaagenda mu family oba mu benganda n'obagamba bannange nteekateeka genda mu ggwanga lya kata waliyo sente era kampani etutwala bweti ne bweti ne bweti ne bweti muinayo baganda bange abalala abasobola genda nange nti weebali naye akasente tewaliiwo kale katubanoonyeze ne bakunganya mpola mpola ne beewola nti guni ampoza ataano na ampoza akakadde. Mumyaze ena nja kubanga akasente ako nkasasudde. Bano nonno olwabagudde mu matundi kampani yagaddwa bazirise ne bagwa mu nguudo nga tebabitegeera. Gw'omanyi okubanga onoonya ekyokulya kya 15 ne weewola obukadde 5 aye ne bakugamba nti nno kampani ebadde ekutwala okuba ekyeyo yagaddewo kitegeeza essuubi ly'okuzzaawo ssente ze weewola. Liba zifude, liba liweddewo. Kati bano, batwala omusango ku police ya Old Kampala. Ne bawabira aba kampani eno. Ne babagamba nti mbutufu, bano, batusuubiza emirimu. Naye tetunnagiraba, era balina okubanga batufera. Era bano baloopayo basatu. Wabula ekyasinze okubaleeta obusungu n'okubamala enviiri ku mutwe gwe kuba nti nno. Bebawa wabira ku polisi ya Old Kampala bayimbulwa. Baba yimbula na bagamba kale mugende mulye butala. Kifuna bulungi nyo. Echo kyabanyiziza nyo kuba bali basubira nti bano bakutte. Bebajja okusobola okulaba nga bakomyawo ssente ze bawaayo. Gwe bakwata omuntu gw'obanja ne bagamba nti ate bamutadde. Oba ogenda kubanjani bano nono lwabatadde. Bone batera wakakukula tondeka nyuma abamu nebe kweka kwekao. Ni wakuba denti polisi. Ya gambia nti wadetu waba tade. Techile gezanti emisango jawe javu deo. Omusango teguvunda. Okule kanga file egadua. Newe bange echali nzigule. Omusango cha sobolo kubanga guge na maso. Elewe walabe gulikutyo. Nebasarao omusango bagongere yo. Kupolisi enkuru. Eya Kampala eya CPS. Ne bagamba guno omusango kati bwe gutuuse katugongereyo ku polisi enkulu era kati gye gwatwaliddwa. Nonno bano basazeewo beekalakaasi era ne beekyanga kyanga nga bagamba tekisoboka. Ffe twawaayo ssente zaffe tetumanyi kikiddako ate mutunyumiza bujwanga tetujja bikkiriza. Ne basalawo okubanga beekalakaasiza mu luguudo wakati. Wano polisi ekakanya obujagala lyasobodde okubanga janeti ya gasi kukusa n'okukuba amasasi mu bbanga basobole okubanga bagumbulula abeekalakaasi baneno nga babagamba munnange temuyina kola we mutyo bintu ebino muyina bikwata mpola mpola tebabanja batyo ensonga muzikakanya olw'ensonga bano babadde basibye entambula y'ebidduka ng'emmotoka ezisinga zitandise okwata jamu olw'okuba baneno babadde beekalakaasa. Naye imagine abantu abasoba murunana baba gama mugenagena mugwange lya kata mwekolere sente bano nonno bagenzo kizura nti bafere bajjo kale nonno wano nyongera kugamba kampani zitwala abaana mu mawanga gebwero okubanga bedogera ku nsimbi mumanye nti oba otaddewo mulimu kukola obeera obulungi ne famire yo. No mwana ono yagene makerere kyambogo IU UCU okusobola okulabanga
abako kyasomerera omulimu ne gumubula naye wajjewo abatetenkanya agenda akole afune bambi ekigulira magale ddiba kati goosalawo omuyiyizaamu n'omwetetenkanyizaamu ate mwattu ekyo kibeera kirala. Kale nze ndowooza yange yali badde nti tubeere beegendereza nnyo kuba baneeno bagamba nti nannyini kampani bo babadde bawulira muwulire bawulira nti abamu ku badde bannyini kampani eno kuliko omwami amanyikiddwa nga Muhoozi era Muhoozi nga bawulira linnya Muhoozi nonno era baneeno ne wabeera n'omuwala akwata ssente amanyikiddwako erya Shaluwa bano bwe bagamba babadde bamanyiiko nga bagamba ye director weno kampani baadde tebamulabangako naye nga bawulira nti ye gundi n'omuwala akwata ssente nti ye gundi kati awo byo bebadde bamanyi tolaba nti babeera babafeze buterevu newankubadde nti bino byonna weebiri naye era tulina osigazaamu ako obuntu omuntu okuwa miliyoni 3 oba 5 miliyoni 5 zisobola okugula piki omuntu n'agula piki n'atandika okuvuga mpolampola naye si buli muntu nti agenda kudda ku piki kubanga ne piki mwawulidde ekyazituuse kuba alina okwewandiisa abateewandiise bajja bafumula mu kibuga Kampala kati gwe n'okwata obumbi n'obumbi bw'ensimbi z'omaze okuŋŋaanya mu banno ate n'olaga nti woofiisi ogiggala otandika oba oyiba kati nno nammwe abali mu byalo oba nammwe abali ku kyeyo ng'oli ku kyeyo naye ng'olinayo baganda abali mu byalo mubagambe beegendereze ebintu babikwate mpola mpola omwana asuuka leero n'agamba njagala genda kuba kyeyo aba ayagala enkeera abeere ng'alinnyirawo nedda woopapirire nnyo era n'abafere kibawa omwagaanya okusobola okubanga bakufera waliwo kampani esobola otwala abaana ebweru nga bayise mu makubo amatuufu nga bayise mu makubo amalambulukufu naye waliwo ne bana abajja nti ono agent nga ajja kujja ku kyalo naddala eyo kati bagenda mu byalo ebyo ebyewala mu Busoga Masaka wa ne babagamba mujje mulete batandika babagamba mugenda agendera bwereere ne bamala ne babagamba mulete tubakolere passport ne bamala ne babagamba kati musooke muleteyo sente za medical naye babagamba kati abagala ogenda mbonnambiro musooke musasule akakadde kwegamba ekyatandika ekyobwereere ate n'olaba ng'otaddemu kati woba otaddemu akakadde aye ne bagamba kati oba oyagala omulimu waliwo oguliwo naye gwakugula kamu kitundu ogenda onenyera nga olwadde wateekayo dda nga ate oyinza kikomya mu kkubo nga ate olina kukanya kwongerayo weekange nga mwattu okoze loosi ennene so twewale ebintu ng'ebyo naye ne poliisi oba gavumenti mufeeyo nnyo okumanya kampani zino eno ezitwala abantu ku kyeyo kampani emabegako nakoma okutegeera nti bwe bayakutwala abantu ku kyeyo balina engasi oba ssente ze balina okubanga bawaayo such that nti wabeerawo okuferebwa batwala ku zino ssente ne baziddiza abantu nga walaba bbanka tebajja kugamba oba oguddewo bbanka olina omusingo gw'osooka okuteekayo such that n'oba okedde ku makya n'obeera bankrupt basobola okukwata ezo ssente ne baziddiza abantu abadde ba bankinga mu bbankayo n'essaawa zino eno omuntu afuna ruumu oba ddabo ruumu n'agamba kati nze genda kutwala abantu ku kyeyo n'abeerawo n'akola waawezaawo awo n'atandika oba n'adduka so tusaba ministry esobole okubanga efa ku kino ekintu baganda baffe baleme kuferebwa bwenkani ddaawo emirimu gyo gisobola okubanga gyegiri era gyegiri gy'emirimu tegiggwaawo naye bannange nammwe abagenda mu muliro mugukakkanyeemukko omuliro sooka tugukakkanyeemukko emirimu kimanyi tewali naye tubeere beegendereza nnyo twetaaga okukola naye tubeere beegendereza nnyo tetupakuka nnyo kifuna bulungi nnyo bw'olaba omuntu atandise okuwanvuya akuwanvuya ate kati yongerayo endala ate kati kola bw'oti ate kati yongerayo endala ng'olinnyamu ku kyawa wakati ng'omugamba gundi ssente ze tusasudde nga mutugamba tugendagenda kale ate essaawa zino biki bye mutunnyonnyola biki bye mutusuubiza kifuna bulungi nnyo ndowooza y'engeri gye tujja osobola okuba nga tugonjola ensonga eno naye nga ensobi waneeno
ejagenda wakati w'abantu babiri. Kati abantu babera balopo omuntu ku poliisi ne bagamba nti ono tumulopye baatufera ate ne mumala ne mubata. Ate kati awo kyebuuzibwa kati bo be mutadde ne bano be mukyasibye oba baneeno abaamusibisa. Ensonga yaabwe egenda kubanga eddibwamu etya, egenda kuwulira etya nga mumusobodde okubanga mulonda sayidi endala. So nsaba tutunulire nnyo ensonga eyo tusobole okubanga tumalayo obumenyi bw'amateeka obw'okufeera bannaffe abagenda ku kyeyo. Kale nsegamuleki ng'otawanyizibwa obulwadde obwa ulcers, pressure, sukaali, kosa naawe ayagala okusala mu sayizi oba omugejjo nga gukusumbuwa, osobola oyita ku 0 7 0 9 8 5 2. Oyina amannyo okulamu limu ku limu gagenda galibwa ebiwuka. Nkubuulira eddagala linene lya Apple ligenda kubeera nga likolerako ddala bulungi nnyo. Nammwe abasajja bansindikanjake n'oba mitala w'amayanja lijja kubanga libeera delivered wenyini wenyini w'oli bulijja okubanga likutuukirako ddala. Abali mu ggwanga erya Uganda nammwe osobola okujja ku ofiisi zaffe oba okuba ku 0 7 0 9 8 5 2.